Church video kama tutu mufo kulemirirwa maka. Ndoze nsimbi ezifunyibwa mu byuvuru. Ndoze abamuzibadese mu amalala kwega mu mrunafu ne nsimbi ne yerabira ati gadobade nsimbi ne ngatoyina maka amaterevu. Tugasibwa. Ekitiba ky'omuntu yekubera mu maka ng'oli munywevu n'omwami wo n'omukyala wo ne muzaala abaana ne mubeera wamu ne muzimba eggwanga. Twagala okwebaza Mukama bawadde ebirabo abayimbi mu ggwanga lyaffe. Wano balese Uganda okutumuka mu by'okuyimba n'okumanyika. Era twali from Uganda we nakulira abayimbi bava Congo. Zaire, neka tulina our local musicians. Naye kyemba saba Mukama ng'abalonze abawadde ebirabo ebyokuyimba ne mufuka basirebu. Njagala ebirabo ebyo abayimbi tubikozese bulungi. Obanga oli mwana muwala ng'oyimba bulungi, obanga oli mwana mulenzi ng'oyimba bulungi, ng'ate otuuse kiseera eky'okufuna okuwasa oba okufumbirwa. Okuwa ekitiibwa obufumbo obutakyukakyuka kubanga abantu bangi mu luzungu bagamba you have a big following. Abantu bangi babawuliriza nnyo kye boogera mu kuyimba abantu bakitwala nga gospel truth. Kye mbasaba sagala kumenya mannya abakozeemu ebitali naye omulanga gwe kuba eri abayimbi baffe kubanga balina abagoberezi bangi n'abantu babawuliriza n'abaana abato kati bayimba ennyimba ezo ne bamanya nti ono ye muyimbi gundi ono ye muyimbi gundi. Ennyimba ezo zikola ku mikolo embaga graduation obusiki zirina ebigambo ebizimba abantu ne mu bufumbo tosobola kugamba ky'otalina kubanga obanga oyimba ng'oba oyimbi nnyimba za mukwano ate gwe ne kukulema ekyo kiba kitegeeza nti toyambye bantu naye bw'oyimba ennyimba za mukwano kozesa omukwano ebigambo ennyimba ezo ziyambe abantu n'okunyweza abantu mu bufumbo kuba buli ayimba oluyimba olwo lunyweza obufumbo n'amanya nti ekyabo Mukama yakiwa omuyimbi oyo amuyisizaamu oluyimba olwo okunyweza abantu mu bufumbo nga maliriza obufumbo ye bakaboni yeggwanga bakaboni amaka eggwanga kangamezinga Bishop Wanga Kali Church bakaboni z'amaka amakusitaayo kale kyetagisa okumukwata obulungi naddala n'abaana abazaalibwa tebeetaaga nti omwana ate wataata gundi ono wataata gundi kyetaaga abaana bazaalibwa omwami omu n'omukyalo omu abaana abo bakuzibe bulungi tomanya nti nabo bayinza okufuna ebirabo ebyo ebizimba eggwanga.